ensonga za jeno Yoweri Tibuhabura Museveni okugoba owa CMI amanyiddwa nga Abel Kandiho gono yabadde ajikulira ono jeno ensonga ez'okumugoba zeyongedde okulanda Bwino omupya Azuuse. Omukulu Abel Kandiho ngawe nagambye olunaku olweggulo bamu replacinze n'omukulu amanyiddwa nga Major Jeno James Birungi. Era mu kumureplacinga Bwino omukambwe avuddeyo ng'alaga nti omukulu ono Abel Akandiho ebimu ku results ez'omukulu Muhoozi Kainerugaba okugenda wali e Rwanda n'ayogeramu ne Kagame zizimu ku results ezavuddemu. Okusinziira ku byavudde e Rwanda, omukulu Kagame yavuddeyo nabanga agamba omukulu Muhoozi agambe taata we Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni nti waliwo abakulu abamu balina okukyusa ebifo waba ayagala enkolagana Uganda ne Rwanda eddewo. Wulira. Era mbana abakulu mwemuli omukulu eyabadde amanyiddwa nga Abel Akandiho. Era nga wano report egamba, military sources have confirmed to us that Rwandan President Paul Kagame demanded that President Museveni fires his top security chiefs. Ochitegede. Mti abakulu mumaje. Barilizinze report eraga nti omukulu Kagame yavuddeyo nabanga agamba Museveni nti waliwo abantu be abamu bakola nabo naddala mu byokwerinda ate nga bakulu nnyo yetaaga okubanga abagoba obulira. Era nga mbano mwabaddemu Kandiho Abel Kandiho. Era nga mu mbeera eyo Abel Kandiho yagobeddwa nabanga nabanga asindikibwa Saidi Zeri mu South Sudan. Ndowooza ensonga oziwulira. Era Kagame yavuddeyo n'agamba nti Uganda erina okwetereza mu nsonga zaayo ezo zonna byonna byali planninga okubanga edistabilizinga obanga ekyankalanya eggwanga erya Rwanda. Obulira e withdrawing ne passports ze yawa bana Uganda mu government abali abakolera RNC head of diplomacy omukyala amanyiddwa nga Charlotte Makakunsi kubanti bamulemesa okubanga atambula okujja Uganda ebyonna Uganda ebijjewo results nyingi changes nyingi ezatuusewo nenga bino byonna ani yabirese kuli okwogera Muhoozi kwe yabaddemu n'omukulu Paul Kagame kwe kwavuddemu zino results zonna kati abantu abasinga bali ku bunkenke naddala mu government ya Museveni olw'ensonga nti kigambibwa okuba nti ate woba oli threat eri eggwanga eri Rwanda kwe bagenda kujjawo bakukyusa ekifo babeeko ewala gye bakusindika nga omukulu Abel Kandiho Birungi gwe ba replacinze ne Jeno amanyiddwa nga James Birungi. Ku PROJOURN Media tuba tukuwa updates eziba zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga era osubscribinge.